Tukomyewo bupya ate mu bannaffe Balubwama Poultry mbadde ngenda gamba nno Balubwama Poultry Advocates naye ne ŋŋamba ate bawuliriza Nkoko kigambo ekyo kinyuma mujje mukoleyo ko Balubwama Advocates ekiraka kigenda kunyuma byonna tubiina mu nteekateeka. Tukomyewo mu Balubwama Local Poultry Breeders and Agro what vet And agrovets. yeah. So tukomyewo emitwalo 3 n'ekitundu gyalaba show eri eyaggwa ey'enkoko ne bagamba Alani Kuruzi omukyalo omukokonyeza nnyo Alani Kuruzi omukyalo oyo Lubwama mutuddize ne bagamba Alani Kuruzi omukyala muwa obudde annyonnyole nnyo bannange ebibuzo ng'omwokyera byakumukumu naye nga nkiwa bangi nnyo mwanyumirwa sheeyo bangi nnyo anaddala abali e Bulaaya abali mu America abali e UK kusingira ddala banyumirwa nnyo sheeyo era abantu bangi bandaga nti obulunzi babwagala naye batya abamu batya entandikwa so olunaku olwaleero twagala batandikira ddala ku ntandikwa nti si bunene bwa kifo si bunene bwa ttaka naye osobola otandika n'ako akatono k'okola ki k'oyina n'oyingira okulunda enkoko naye nga situnde tunavaawo awo ettaawo lye nnyambadde tuli proudly powered by Balubwama Poultry Breeders and Agrovets bano bakafulu mu kulunda enkoko gwalaba show yaffe for the very first time muganda wange tuula Wuliriza ojja kuva mu bwavu tojja kuddayo kwagala genda Dubai ate bakusasula kadde kamu mitwalo 89 ate mu kiyumba bino ebintu musobola bikola abavubuka tewerabira tune Marus Bridals naye entambula naye mu mbeera ezo kale abuuza kuba tulaba n'oluvannyuma tweyongereyo ng'otandika n'okwebaza abalaba show yaffe ey'olunaku luli olwaggwa then oba ompe ne ku feedback ekintu kyali kitya. Oh, Cruise ate nnyongedde okwagala naye nga nsanyusa okulaba mwebale kubanga mutuusa ku bantu ku ggwanga ensi yonna nze mmanyi tebakulaba wano mu Uganda wokka kuba bwogerageranya ku bantu betuwa emisomo gino nga tuyita ku show zammwe zino eno eza cruise show twesanga nti abantu bangi abatulaba from Latin America, from Canada, from Turkey, everywhere UK bonna babeera ku show eno so kitegeeza nti ezimba abantu beyongedde okuwa abavubuka essuubi on top of that abantu bano abali ewala abali e Bulaaya nga balinamu n'ebifo byabwe ababadde baakoowa nga bagamba akabibeerewo awo nabo bazzeemu amaanyi kubanga tubakutteko nnyo abantu baali baakoowa dde amataka gaabwe nga baakoowa babba oyinza okwesanga ng'oli alina poloti ye 5 ku 10 naye nga tewali kyagikolerako naga abantu bansumbuye balidde ssente zange ono namu okola kino takikoze naye obaoli awo abamu tugezezzaako bakolera ekyo ekitusuubirwamu n'omuterako ebiyumba by'enkoko n'omuterako kikale nabo mbeebaza ng'oli wano gwe n'omukolera sisitimu yonna yonna nga bw'erina otambula oli akugamba nagamba nina miliyoni 15 mukyala Lubwama nkoze ntya n'omugala tugenda funako ekiyumba ekirunda enkoko nga 10 tuteekeko enkoko tuziriise bw'oba olina essuubi erikomawo oba oli awo ojja kuba okomawo ng'onoga ssente abo nabo tubafunye ate ne tubakolera ekyo ekibasuubirwamu so neebaza bonna abalabi ba cruises show mwebale kubanga mulaba show eno ate era nnyongera obakubiriza mugende mu maaso n'okugiraba mugende mu maaso n'okufollowinga ebyo byaleeta oba oli awo byebyo ebisaanidde okulabibwa kubanga twagala kulaba bintu ebyo ebituteeka ku mutindo njagala ndabe show ngula eddata wange nga nange ngenda kufunamu bano abavubuka abatalina mirimu bino bimu ku bye balina okutunuulira ne bafuna amakubo naffe tetwagera ku makya tubimanyi wabula tulina gye twabiyigira ne twagala tugabaneko ne bannaffe nga tuyita ku mikutu nga gino egitali gye mugatta abantu era tusuubira nti abazirabyemu show zaffe n'abo abatukontaktinze balabyewo enjawulo Cruise webale nnyo weebalire ddala genda mu maaso n'okusomesa abantu nga bano baleetere ku nkoko bazirabe enkoko ennansi abantu kizibu nnyo kimanyi kati Cruise nenkugamba nti genda mu kyalo onoonyezeeyo omuntu omu ng'alina enkoko 10 ennansi oyinza okumubulwa kituufu ne weebuuza ye mukyala Lubwama lwaki alina enkoko ezikunukiriza mu 2,300 lwaki afulumya enkoko 2,000 buli wiiki 5,000 buli wiiki tutandikiraawo nga bwe tukkirira emmanga abantu abasinga balina obuzibu bwa nina akapoloti katono
nze njagala poloti nene ndyoke entandike tutandika ng'otulaga watandika otya wakati saidi eno tulabayo ekiyumba ky'embuzi wano tulaba ositudde eggoloofa eno tulaba waliyo ekiyumba ky'enkoko nekiri watandika otya cruise ekyo kibuuzo kirungi nnyo ekyamazima nfunye abantu bangi bafunye okusoomoozebwa nange kennyini mu bo nosanga omuntu ng'alina yiika 5 alina yiika 10 naye nga talinaako yadde enkoko 50 nga bw'aba ayinako zino 2 biki ekitegeera ekyo nga talinaako yadde yiika okulyako obuli kusalira ku bagenyi nga talinaako wadde yiika y'olusuku oba kwota y'olusuku bweti nga talinaako yadde akantu akatono bwe kati kogamba nti oba kiyumba kya mbuzi kiikyo naye okutandika emirimu gino okufuna ntera nnyo okugamba abantu b'ensomesa abajja wano mu musomo nti singa embazzi yeewaata naye olw'okuba embazzi wadde nene y'amaanyi si yeewaata ekola ebiki ebirala so kyetutegeeza kyekiriwa mu ekyo nti okubeera ng'olina enkoko zino ennansi teweetaaga ttaka ddene bwe mba nkunyumiza we twatandikira abatalaba show yaffe eri ku mulundi guli twalina akapoloti nga katini nnyo wano we katyo kaali kapoloti nga katono nnyo wali akayumba k'embuzi ketulaba butereevu ekisooka twajja eno omwami yagula ekitundu kino nga nze omuntu nali saagalayo nga ndaba wala ndagira abatulaba ennyumba eyo jasemberako emabega omuntu asobola akapoloti akalimu ennyumba y'embuzi we kaali kenkana era akayumba ako kaali katono nnyo twatandikamu n'obukoko ndowooza kati ennaku zino twagifuula nju ya mbuzi waggulu tumanyi okuburudingirayo obukoko naye kaali kapoloti nga katono nnyo awo ne tukafuna bwe tukafuna ne wabaawo neiba waffe yali atunda awo wano wetulaba we bali mu kuzimba kati omanyi kati ennaku zino Kampala yayonooneka weesanga nti oli atema 3-2 nga katunda ne tufuna poloti eyo eyaddako mwe bali mu kuzimba eyo enju bwe tumala okugifuna olwo tetunaba kufuna idea ya kulunda wabula tugula buguzi nga ate tumanyi nti tujja gula wayitewo akabanga tutundewo then wetwamala ogulaawo ne tujja neno nayo yali poloti ndala kino ekiyumba kwe kitudde nayo yali poloti nga ndala wagenda wayitawo ebbanga kati then wetwafuna ekirowoozo ne tutandika lumu kati essaawa eno neibajja gwe tusasula kasita tugamba nti olina ekirowoozo toyagalawo oba oyagala kweyongerayo nga tukusasula then nga tugenda tugaziwa tulina ne waggulu wali kumpi 5 ku 10 awo ninawo olusuku abavubuka mwagala nnyo okutunda ettaka mugenda ku kyeyo abavubuka mwagala nnyo okutunda ebyammwe mugende ku kyeyo mukuŋŋaanye ssente nnyingi ze babagamba teziri eyo mulyola buyozi ku street naye ng'ate nsuubira nti omukyala agambye yatandika ne kali n'ava ku kali nadda ku kali n'ava ku kali nadda ku kali so otandika ng'ogulawo poloti mpolampola naye ng'ate enkulaakulana mu maaso ogenda beera n'ay'amaanyi nnyo kale olunaku lero tugenda funa akatebe we tutuula n'oluvannyuma tutandikire awo wennyini sho yaffe olunaku lero tutegeere kyekituleese wano olunaku lwalero era mukyala Lubwama agenda tunnyonnyola ki olunaku olwaleero tovaawo ku Mukutu Cruise Exclusive kansooke enkulage ku nkoko ddemu onyumirwemu bupya nate olulabe ku nkoko ze tuyinawo akaseera kano Cruise Exclusive. Cruise Exclusive. Okay, kale mukulike eyo mulabye enkoko ez'emyezi 4
ze tubaddemu ate ne mbambusaako n'eri waggulu ne mulaba namungi w'enkoko omulala. So enkoko zino business ekolera ddala era business abantu bajyagalira nno ddala. Alan Cruise ba Cruise Exclusive ne management twasaana tugamba nedda tujja kwongera ngo baweereza. Nawe oli eyo naye ng'olina faamu yo nnungi. Togamba nti munnange bagenda mu abo bokka. Nedda tokolima. Enamba weri wansi awo nkubiraako oŋŋambe nti faamu yange nange nnunda kino ndi wa mbuzi ndi wa nte ndi wa bumyu ndi waki nja kusobola okuba nga ate nzija. Mukyala Lubwama tumulina bulungi nnyo. Agenda kwongera otukaatiza ku nsonga zatulaze mu ndeeri. Oyina emiramwa gy'ogenda okuba nga ate okoonamu. Sooka otumenyere ku miramwa gy'ogenda okukoonako omuntu abeereko nga agimanya emiramwa egyo tutambulire wamu. Okay, Cruise neyanziza nateera. Mpozi ekisookera ddala kye njagala okuwa amagezi abantu baffe nti buli tugantunulira nnyo omulamwa guno omuntu afunamu atya mu nkoko zino kubanga teri atandika bizinesi nga tayagala kufuna. Oba wali okirabyeko ne bw'okeera ku makya n'oggulawo ka kioski target yo at the end of the day oba oyagala magoba. Ne mu nkoko zino bwetyo bwe tukitunuulira. Kati abamu azitandika ate akatale ne kamulemesa naba nga tasobola kunoonya katale. Kati abo nabo gye bali. Naye byonna njagala tubitunuleko olunaku olwaleero. Then ekirala enkoko zino ozaazizza otya n'obeera nazo mu bungi. Abantu abasinga tebamanyi nti nno osobola okuba n'enkoko zino 2 mu bbanga lya myezi oba lya mwaka gumu n'oba n'enkoko 14,000. Olimba. Cruise nkiinako experience. Nze nkunnyonnyodde ne nkugamba nti ne bw'oba oŋŋambye nti mukyala Lubwama njagala oda ya nkoko 15,000 nzikutuusaako. Buuza otya? Kubanga nnyina kapasite ezaaluza. On top of that nnyina ne ba outgrowers bangi benguzizza enkoko ne mmala ne mugamba tukwatagane ne tuba nga tutundira wamu enkoko ezo. Oba okitegedde. So kati kapasite ngiina mu bungi esobola okuba nga efulumya enkoko ezo. Ekirala njagala nnyo tutunuulire enzimba y'ebiyumba yandibadde etya. Abantu baffe balemeddwa ennaku zino. Njagala nkuweeyo ekyokulabirako. Tulabye abantu bangi ng'ekiyumba eky'enkoko yakikolamu obusomero nga kyali kiyumba ky'enkoko to be honest naye nga yagifuula nursery and daycare ng'ali awo asomesezaamu baana. Yagamba byamulema. Kati ate bw'osanga bamukyala Lubwama bategeera nabo ebyenjigiriza naye nga batasobola kuwa mwana nga kiyumba kya nkoko kiri mu kasomero. Bw'atunulawo n'azaala wanaga nze owange agenda mu international n'atamukuwa. So nga wabala bizinesi ya nkoko n'egaana ne wabaawo akubalira akasomero. Nako ne katatambula bulungi nga ba Cruise bakumya abaana baabwe kubamba bo engeri gye bamanyi ebyenjigiriza ayagala kusomerera bikako. Oba okitegeera terina musomesa akuwa kitiibwa nga tekiyumba ky'enkoko kimwosomeseza abayizi. So kati ebyo byonna njagala tubitunulemu olunaku olwaleero. Tulabe nti Cruise singa otandisa enkoko zino ogenda kuzifunamu otya. Biki ebiremesezza abantu baffe oba abalunzi baffe omulimu guno ogw'enkoko. Oli ayinza okujja n'atwala enkoko 5 n'azituusa naye ne zimala ne zimulema. Kati ogenda okuddayo kumulambulako ng'omusuubira okumusanga n'enkoko 13,000 ku faamu ye. Nagamba mukyala Lubwama enkoko za nnema n'ebiki ebizimulemesezza byonna tugenda kuba tubitunulako olunaku olwaleero. Obadde oyagala ntandike na ki Cruise? Gwe musomesa waffe olunaku olwaleero. Gwakutte ennoni. Gwali ku blackboard. Kati abantu abasinga nze kyensuubira kye balinze. Nina kapoloti katono. Ntandikira ku bugazi ky'obwekiyumba tutandikira awo then kajjamu enkoko mmeka then enkoko ezo nzitunda nti ofunamu n'ennyongera n'engaziwa ensonga ng'ezo. Kibuuzo kirungi nnyo ekyo. Kakati bw'omanya nti oli wafunda abantu abamu alowooza nti wabeera ku abo abataweza 15,000. Abataweza 15,000. Bw'oba otaweza 15,000 ekisooka ngamba nnyo abantu nti making sure w'ogenda okulundira enkoko w'osula. Cruise ekintu ekyo kiremye abantu bangi okutegeera. Naye sanga nti enkoko azirundira kawoko asula gayaaza. Bw'ogenda okukikola making sure nti omuntu oyo agenda okubeerera mu nkoko zo azaagala tagenda kukulemesa kuba asobola okukulemesa mu ngeri yonna. Buli kadde naaba nga akusaba ssente nagazaalwadde. Okitegeera buli kadde obulagajjavu ne buba bungi. Naye kati nkubiriza nnyo abalunzi era bwe mbambawo emisomo nga bazze ku faamu yaffe wano ne mugamba nti kakasa nti enkoko w'ozirundira wokola ki
w'osula. Buli lw'obeera ng'enkoko w'ozirundira cruise w'osula ne babeera bakuwadde ekikopo kya caayi nga bw'olabye nva wali mu nju nzija n'ekinywa nga bwe ntambulatambula wano ne muyita Ashirafu kino ekidomola ky'amazzi nga gaweddemu ne muga Ashirafu amagi nga tonnagalonda Ashirafu aŋŋamba omukozi wange eno ebiise gi naye eddene nnyo jangu ogifulumye oba okitegeera so kati awo wonna oba osupervisinga omulimu nga bwe gukola ki nga bwe gutambula then ekirala kikuyambako nti bw'obanga w'olundira w'osula oba omontalinga omukozi ono nabakyala bajja ku nkoko zo so gwe kennyini okola nga security then ekirala n'obanga n'enkoko zino oba ozimontalinga n'olaba zitambula zitya bwe ziba zibiika zitya amagi ge balonda geego ne balemanga kuwa information nti gali bwe gati ne bwe gati kati olw'okuba nti abantu abasinga ayagala nnyo atandika enkoko zino nga tetasulawo supervision emulema kati bw'emulema ne bano baziwadde nabo bakola bye baagala ekitegeeza nti omuntu ojja kunzanya okukwatamu ekirimi omuntu tasobola lunda nkoko ng'ali mu kiyumba Saudi omuntu tasobola lunda nkoko ng'ali UK bw'oba ozirunze ng'oli UK abo tubalina bangi ddira omuntu ali ku nkoko zo abasinga tubagamba mutuwe tumuyiseemuko kuki ku musomo enkoko zino azitwale nti zize oba okitegedde aleme kudda kusaba ssente leero ziri bwe ziti kuba bakuteeka ku pressure leero ziri bwe ziti leero ziri bwe ziti leero ziri bwe ziti gwa bwerere omusomo gwe tusasuzaayo akasente katono nnyo kaba katono nnyo cruise ne bwenkakuwa kayinza obutakumala kulya lunaku naye tugamba nti kale katukuwa amagezi ago obudde obwo tubusasulya ka consultation akasente kaba katono nnyo $5 nkakasa nti egyo si mingi eyazze ku makya obuba bwe buti ozzeeyo ng'ate otegedde bulungi ekyokukola kati bwe tukufuwako enfuufu eyo n'omanya nti nno bizinesi si ya mukama wange nange eyange kiringa bwe natandikawo omulimu nempa abakozi bange emirimu singa omulimu ogwo teguliwo ye aba agenda kubeera waatya so omulimu ogwo bw'ategeera nti naye gugwe oba oliawo obulagajjavu abuvaako kati agenda okutandika ekiyu okulunda enkoko tekikwetagisa kubeera na poloti nnene cruise bw'abanga omulunzi waffe oyo nga gy'ali ayina poloti ntono tubagamba nti tandika n'ekiyumba nga zimba bw'oba olina oluumu oba abakozi omu bagenda okusula zimba ekiyumba ky'enkoko nga kyakalina ekiyumba kino ekyakalina ekisooka kiseevinga buuza kitya ffe kati temporary gwe tukozesa ono tetukozesa mabulooka na seminti nga bwolaba bazimbye enju eri nedda tukozesa mabaati just tuzimbako kosi ya bulooka emu wansi naye ekiyumba kino ekyakalina kiseevinga nti amabaati agasereka obanga azimbye ebiyumba bimeka 2 nga bwolaba kino nti nno wansi wabeerawo enkoko 1,000 ne waggulu 1,000 naye amabaati agaseresa ekiyumba ekyo geegamu oba kiraba nti amabaati agaseresa ekiyumba kino geegamu ekirala temporary ono gwe tukozesa si wa bbeeyi bw'ogerageranya ku muntu akutta omusenyu broka ne seminti n'azimba n'asasula n'omuzimbi ekiddako temporary ono lwaki ngamba nnyo abantu nti muzimbe mu ngeri eno eya temporary asobola okusengulwa ekiyumba kino asobola temporary kyotegeeza kye kiyumba mbaawo amabaati butimba byoba okozesa ffe kituzimbyako bulooka eya wansi eno eya seminti bulooka kosinga emu 2 kwe kuba nti enkuba bw'eba etonnya amazzi tegayingira mu kiyumba straight yes ekirala kati temporary ono gaye nti osobola okumusengula ffe bino ebiyumba naggamba n'abalabi ba show zaffe zonna ku online nti byali mutundwe naye olwokuba byali temporary twabisengula nekitwanguyira okubireeta wano ate n'embaawo ezo ne muzeta ne muzikozesa ne wano butereevu so nga ate singa zibadde bulooka musenyu seminti kiba kizibu nnyo bipangulula mbu atoddemu bizimbisa biba bifa mpozi oyinza kujjako mabaati gokka so awo wenkubiriza abantu baffe tuzimbe enzimbe neya temporary bw'oba togenze kutambulako n'ojjako muffe Balubwama bategeera ebintu bino togenda kuyiga ate nga gino gye gimu ku mirimu gye nkubiriza abantu baffe ntino tugikolere awaka ate kino ekintu olikinyonyola omuntu nga ali akasente katono naye ate omulimu ayagala okuguyingira butereevu ng'alina akasente katono ng'ayagala okuyingira omulimu ngamba eyo system eno eya temporary na biki olina akasente katono ng'ate omulimu oyagala okuguyingira zimba temporary ono ajja kuba akuyambako nnyo kakati bw'ozimba temporary ono bwati nga bwe nkuwadde emigaso gye agenda kuwa comfort zone enkoko zo buli lwe zibeera mu temporary ono zifuna empewo emala
so ne zibanga bwe ziba zibiika amagi zigakuwa mu budde kuba enkoko yonna kasita esukka omwezi gumu n'ekitundu ekiddako eba yeetaaga mpewo so nga tetempulano n'empewo ye nnyingi eyisa empewo nnyingi then enkoko ne zibeera nga zeeyagala kati ggwe ali awafunda tekikugaana kutandika tandika n'ekiyumba nga kyakalina obeera ng'olundira waggulu ne wansi ekiyumba kya kalina tuli mu ssente nga mmeka kisinziira ku luzi oyinza okuŋŋamba mukyala Lubwama njagala enkoko 5 kati tozimba kiyumba kya nkoko 5 kubanga z'ogenda okulunda enkoko zino ennansi nabagamba nti zizaala ziringa oba nzigerageranye abamu bagamba ozaalanga kamyo naye enkoko zino ennansi zizaala ku luzi ekyokubiri zo tuzaawula tutuuka ku myezi ng'ebiri ne tugamba nti nempanga katuziteeke zokka n'enkazi zokka kakati woba wazimba luumu emu nga bw'olaba wano wansi nga toyawuddeeko empanga ogenda zikuumirawa then so tugamba nti bw'ozimba ekiyumba kino nga bw'oba ogenda lunda enkoko 5 zimba ekiyumba kya nkoko 100 ekiyumba kino kigenda kuyambako nti wona oba oyawula empanga olina ogenda okuziteeka ekyokubiri singa empanga ziri oba ozitunze nga bwe nasomesa abantu baffe ku mulundi guli nti z'empanga zitunde ku myezi 4 oba 3 kitegeeza nti nno bwona oba oyaluzaayo obukoko obusooka nga enkoko zo zitandise okubiika oyinza ogamba kanjaluzeeyo ndabe eddala zaalula buyiwaawo then awo gaziwa empola so awo wegambira nti nno gwe ali awafunda zimba ekiyumba nga kyakalina kijja kuba kikusobola okumazaako kakati tuddayo ku birala era ebiremesa abalunzi baffe omulimu guno ogw'enkoko ekisooka be bakozi nze ku luuzi nfunye abantu bangi n'akukubira nagamba mukyala Lubwama njagala enkoko naye ononfunira omukozi kituufu nange esente nzaagala kuba nze mba nkuguza enkoko naye sisobola kufunira mukozi kati kyenkukolera nkugamba kiri bwe kiti gwe mufune oba gamba abantu bo bamukufunira omumpe nze mukutendekere male mukuddize naye nga simukufunidde kubanga twesanga nti ebiseera ebisinga abakozi bano balemesezza abantu bangi abakozi tubajja mu bitundu ebyenjawulo naawe obimanya ebyensi cruise ayinza n'omwesiga n'omuwa omuntu kati nga bannaffe bakadama bali ebweru n'omumuteera ku faamu ate n'amubba andi bagenda ku tiktok ne bagamba guwa panga omukozi wo yo kati oluusi nga bwebimanya ebyo mbyewala nnyo kiringa oli bwanaŋŋamba kangire bwe nti onoonyeza ettaka nabyo ntera okubitya wabula gamba lifune nze ontwalewo nze nkutereka ekiyumba ky'enkoko nkuwe n'enkoko n'abazigendo zirabirira nabo bankwase nze nja basupervisinga bajja kukola kati gwe oba omanyi omukozi wo gye wamujja ekirungi mbadde sinagwagwa mu bintu bwe bityo naye bagamba ekijja omanyi mbalabula ntera nnyo balabula nti bw'oba ofunye omukozi kale kati gwe oba oli bweru wa ggwanga funa either maama wo batata oba muganda wakufunira omukozi mu kitundu gy'ogenda okulundira ate mumujja awantu nga mubamanyi oba okitegeera nti ono mwana wa muzeyi Kisekka neiba waffe twawula kibanja oba okiraba omuggyeko n'endagamuntu gamba kikuyambeko okumutrackinga naye nze kati bwe nkufunira omukozi nyina ebyokukola bingi ate otera onkubira omukozi yanzibye ate nze tandika okunoonya omukozi oyo mba newadde emirimu egitali gyange so abo kyentera obagamba nti nno omukozi mwefunire mulete nze mu training ajja kudda ku faamu ng'ekyokukola kimanyi bulungi ne bw'anaaba alina omutima ogubba tegujja kumubeeramu twesanze nti abakozi bano betuteeka ku faamu zaffe bakoze almost 50% okulemesa abalunzi omulimu guno ogw'obulunzi tazibbanga zadde wano azirinda wano mu makungula bwe ziba mpanga ng'ezo oyinza okwesanga ng'atunzeeko nga tomanyi bwe ziba nga za magi weesanga nti alonda n'atunda nga tokola ki nga tomanyi ate gano amagi gaffe bw'aba alonda gano agaloko n'atunda aba akufiiriza ssente nnyingi nnyo kuba kati ffe abali mu loko tray yaffe etandikira ku mutwalo gumu mu 13 gumu kitundu kati bw'osanga ffe Balubwama abaaluzaamu enkoko tray mba mugigobako kumpi 7,000 oba 9 oba okitegeera kati wajja natandika okugazanyiramu ebyo ebyekijega oba tojja kumusobola so neŋŋamba nti abakozi tufune abo abeesigika tubaagazisa emirimu gino 1 naye abajja kufunamu mu nkoko zino 2 naawe oba ojja kufunamu then ekirala ajja kubaako ne waakola omanyi ekizibu ng'okuba nga tolina mulimu oba okitegeera nze mbalina bangi abankubira nagamba olinayo ku mulimu nemugamba nga mbadde sinaba kwetaaga naye kandaba oba waliwo ayagala naye ne bw'oba wayagala ate nti omuwone yankubidde nga agunoonya kuba mba simumanyi nnyo oba okitegeera so ebintu ne bibeera awo bwe bityo
oba okiraba. Kakati ekirala abantu baffe kye balina okumanya. Nga tunavaawo katono. Nsobi ki babosi nabo ze bakola ku bakozi abo okubatuusa ku mbeera eyo okubasindikiza ku kisenge omukozi n'agamba kati kanzibe maji oba ntunda enkoko. Okay. Kakati ekisookera ddala emirimu gino egy'enkoko mulimu ddala. Ekisooka nkugambye nti bw'oba wooli gwenyigiremu okiraba. Ekyokubiri abakozi bano bateera nnyo okwagala akasente. Nze kankunyumizeko sisitimu gye nkozesa wano. Mbeera n'abakozi abakola mu nkoko zange. Naye abakozi abo ekitone ennyo bw'aba omulenzi muwe emitwalo 2. Muwe emitwalo 2 ne muwa ennyumba ne muwa accommodation zino facilities ndala nga okulya lunch bw'aba yalwadde n'omutwala wali mu clinic kati kana akasente ke ne kabeera nga ka upkeep. Kale kirala wadde omuwa ebyo byonna nti nno omuwa emmere omuwa ennyumba omuwaaki aba ayitagamu akasente. Kati abakozi bano abasasula motivating. Yes. Akatali ku salary. Kati nze wesanga nga tuba tutikka enkoko z'omwezi wano nga lwo baklanti abatwala tubeera ne brooded nga lwatisse omuwaayo 2. Clean siza kugonde. Ekirala sente ze zino emitwalo 2 abamu ziyinza okulemerera okumusasula omulundi gutya gumu. Nze era kyenkola wano manya nti nno bano nno baba beetaaga obusente. Kyenkola nti ofuna emitwalo 2 omwezi nti omwezi ze wiiki 4 buli wiiki ng'asayiningako 5. Bw'aba ayagala kusala nviiri oba kulya ku kirungi kitutamuwadde wano ng'agenda yeegulira. Kati enkola eyo bw'oba omusasula akasente ke mu budde aba tagenda kusumbuwa. Oba okitegeera. Eyandirowoozezza okubbayoko ku magi aba tagenda kusumbuwa kubbayo ku magi. Okuggyako ku tray. Amagi go bagalya ffe wano buli lwakubiri tubeera tuselectinga. Nesanga nga tulina tray kumpi 10. Eriyo babosi abamu kati ngawe nga Balubwama n'ogamba nti kati tukuŋŋaanyiza tray 5 munina abakozi 5 guno omwezi kampeeko 2 n'ogujja bwe naakola bwe nti mpeeyo 2 buli omu atundeyo tray emu. Ekyo kya bujega. Wabula ffe kye tukola tubeera ne selection day ey'amagi era bwe tuselectinga amagi ago ge tuyita gatagenda mu hatchery abakozi baffe bagalya amalala gaba mangi amalala tugatunda. Nsaba nkwateko bakuwono. Okay, kale tukomawo. Tukyeyongerayo Cruise exclusive gwe mukutu. Teweerabira kubanga ate osubscribinga tusobole okubanga ate obungi bw'abantu bujja kuyamba okutambuza emboozi nga zino. Obadde okyatunyumiza ku nkola gy'okolamu n'abakozi bo mukuŋŋaanya amagi bwe mumala olondamu. Amagi ago bw'abawa agali damaged baweeko balye. Omanye wano waliwo n'enkoko ezibeera eza damage. Enkoko ya damage ogifune tesobola okubiika ejjinga ddene nevaayo n'abaana. Bawe basale bafumbe balye. Oba okitegeera. Bwe mubeera n'empanga nga zituuse baweeko balye. Ate kirala baliiseeko obulungi. Naye gwe buli kadde kawunga n'ebijanjaalo kawunga n'ebijanjaalo. Mwakola n'okubayombesa n'abavumaavuma n'abalangira. Kati ekyokubavuma kisobola obutabulamu kuba oluusi abamu baba ba mitwe minene. Naye ng'obaliisizza bulungi. Omanyi omukozi baliyo babosi abalangira. Nakyo si kirungi nnyo kasita mulina kutegeeragana. N'omanya nti gundi tuli bantu bakulu katukole kino na kino na kino. Ffenna ffe batukozesa cruise ekyo kimanyi nakati ekituwangaazizaayo kwe kubeera nti bakama baffe tukwatagana. Ate batuwa emirembe. Ekisooka omukozi ne bw'onooba omuyombeseza naye ng'omusasula. Ekyo kintu kikulu nnyo kuba at the end of the day yanoonya ssente ateeke. Empumula y'abakozi eyo abagundi ababosi abamu tebagimanyi eri etya mu style y'okulunda enkoko wano. Abakozi balina kuwummula batya oba balina kukola nga kalogoyi ku makya paka kiro. Enkoko zino gwe mulimu gwe mbagamba gwe tusobola okukolera awaka kubanga gwe mulimu ogukuwa emirembe. Kati nze nyina mutabani wange oyo ali mu nkoko wano ndowooza ssaawa 11 abannyuse oluusi 10 kubanga enkoko zaffe zikoma okulya by the way ne kati ayinza okubanyuse kuba enkoko zaffe zikoma okulya ssaawa 6 okujjako ng'olina nasale gwali mu buruda ekiro osobola okuzuukuka naate era si buli kadde kuba nze mba nyina buruda naye bayankoko 2,000 nsetinga omuliro ku ssaawa emu nenzeyo nensetinga ku ssaawa 5 nenzuukuka ku makya ssaawa 12 nensetinga ogw'omulala okumala wiiki emu oba 2. Oba okitegedde. Kati so zino ezaffe ezibiika enkulukulu okujjako kusigala nti okulundayo amagi n'okulaba ekidomola kiweddemu amazzi n'ayongeramu. Naye we ziba zikuze zino nga si brooder tekikwetaagisa kuba nti ogenda kukola nga kalogo yina edda.
naye ate abalunzi era mbakubiriza nti mubeere bayonjo oba okiraba tekigasa ate mukozi kuwummula nga wali wakyafu bikalimbwe biri awo wabaawo naye lwabeera bize ngaoluusi waliwo okuyoola ebiyumba ebyo oluusi asobola okubeera bize naye ate si buli lunaku nti agenda kuyoola kiyumba so emirimu giba gya kukwatagana naawe ate ekirala abakozi abamu abakozesa ngaffe tulina obuzibu neweesanga nti wooli tolina nakyokola naye nga gwe kenyini nanyini nkoko tosobola kukwata yadde drinka y'amazzi ogiteeke mu nkoko zo buli kimu oyinza kumuyita gundi oba okiraba nga tosobola kukwata train ogamba leero kangende nnonde ku magi buli kimu olinda gundi nawe kenyini nyini toyagala zigendamu kakati gwe yakole ki nawe weebereremu okuyingira bizinensi olwokuba bagambye enkoko zikola n'oyingira enkoko nawe muyambeko kyetubagamba nti gwe olina passioni oba oyagala kukikola kuba mukyalo bwama akikola gwe olina passioni enkoko ozaagala oba okitegedde kati ebyo byonna buli we tubikwata obulungi sisitimu oba ogenda kugiseetinga nnyo waliwo abamu abawezezza enkoko zino nga bazirina mu bungi basinga nange eyazibaguza nemuga kati nno gwe ku bakozi b'olina weetaagako kamera awaka n'ogifuna bw'ogifuna n'ogibateerawo oba omanya ani eyakoze ani ataakoze ani yakyadde awaka nga toliiwo obateerako kamera ku biyumba bino eby'enkoko n'olaba leero yalonze amagi atya bisho kitege ani yabbya amagi ddala bano abali e Bulaaya bano abalina faamu ennene baagituzi bakoledde abali ebweru eyo naga mukyalo bwamanyi ne miliyoni zange 2 poloti yange eri wano ne muteerako ekiyumba ne muwa enkoko ne tuteekako abakozi abo tubateerako kamera n'amataala butereevu ganaagalaba ababbi kati gobeera ku ssimu kuno kwotapinga naye oba olaba buli ekifa kufa ani yakulimye nti yakoze nga teyakoze obimanyi naawe naffe eri ku mulimu ku BBS ogenda bagamba naye kati weebase nnyo otuuka nnyo leeti ennaku zino n'ogaba baategedde ezo zonna sisitimu tuziseetinga kati ku mafaamu noba nga okozesa omuntu kati nga tolimu kanyenyera nakufera nti enkoko yafudde nga wali mu kamera togirabako n'omugamba ekyo walimbye kati ebyo byonna tugamba abakozesa oba abantu bafe bagala okutandika omulimu guno nti mubiteeke mu nkola bw'otandika omulimu guno n'ogufuula omulimu ku luuzi nze bankozesezza sinnalaba mulimu gugaba ssente nga nkoko zino ennansi sinnaba kugulaba ate sinnaba kulaba mulimu guwa mirembe nga nkoko zino nnansi nze muzze nneebasa buuza lwaki ssaawa 8:7 neebase mpummuddemu kati mmaliriza wano kugenda kulya kyamisana oba nkole naki siraba kusimanyi kuba tumaze ozirabirira tumaze oziwa emmere zo zituwa amagoba ge tulondayo gali amagi siina stress bakilanti bange mbalabirira bulungi ankubira essimu tunyumiza bizinesi ebeera ku ssimu ebyokumuwa products ge magi omwana abeerayo ng'alonda sinaba kulaba mulimu gumpa mirembe nga guno gw'enkoko tunatera okuba nga tumaliriza naye omulamu ogusembayo gwe wasuubiza okulaga abantu bange batunda batya enkoko kuba bangi bazirunda azirina mu bungi naye n'amaani ag'amwana enkoko zansaze naye nga buli kimu nkikoze abamu ne mbawulira bagamba enkoko zindidde zo zikyali nnyingi naye akatale sikalaba abajja bangula bubi bintu ng'ebyo byenkugambye nti buli lwofuna enkoko nga tokoze kunoonyereza tokoze save weesanga oluusi ofunyemu obwezigoolo wa David Lutalo kati nze nganze nyinza okukuyimbira makamba nagamba nti nnuuza enkoko zino naye sinasanga buki nze sinasanga bwezigoolo lwaki sinasanga bwezigoolo mu mulimu guno gw'enkoko ennansi kubanga nkoze kye nnyina okukola mbaddewo ku faamu supervision ngiwaddeyo ntegeezezza abantu kyenkola olwo tugenda ku kibuuzo ky'ombuuzizza nti ofunye otya obutale ntegeezezza abantu nti bannange enkoko gwe mulimu nze ne bw'osanga nvuga motoka yange yonna yonna ngitimbye ebipande by'enkoko kitegeeza buli wempita nkukuba bizinesi osanga oli ng'alina enkoko 100 zeetaaga kutwala mu katale ng'alina emmotoka tasobola na kuteekako sitiika eraga nti waka alinayo emmotoka ng'alinayo enkoko rather njagala nkuwa ekyokulabirako so vuga emmotoka eyo nenva wano sisaa kutuuka mu tawuni nga siina nkubidde essimu
ne mubuuza essimu yange ogiggyewa nti nedda ku mmotoka yo wano emabega tondaba nze ndi mu kagundi ndi mu kahipusaamu kali wano sooka oyimirire ennyabo n'opaakinga. Nagamba enkoko zino oziyina nti ye nziyina. Osobola okumpa enkoko 600 nti nja zikuwa. N'omuwa business card n'omuga ojja kujja ku faamu. Mu wiiki 2 n'adipostinga ssente n'akima enkoko ze. Mutegeezezza kyenkola. Just yalabye emmotoka yokka muyisaako advert. Kankusema kirimi katono. Lwe nasembye okuva wano mu nkoko zo. Omwami yankubidde essimu ng'ali mpigi eyo ng'alina faamu naye nga ŋŋamba ku ekyo ekizibu ky'enkoko. Naŋŋamba naye nakulabako ng'okyazza Balubwama. Faamu yange nina enkoko nnyingi naye tezitambula. Naye njagala nange ekintu kyange okiteeka ku mikutu gya midiya egyo abantu bakirabe. Kyekyo kyenkugamba otegeezezza abantu ky'okola. Ne weesanga ng'oli alina faamu y'enkoko kuliko nno n'embuzi mwattu oluusi kuliko n'ente ng'akama n'amata naye nga n'enkoko kweziri. Naye nga tayinza na kubeeramu na bwongo bugamba nti kanteeka akapande wano ku kkubo ntegeeze bantu ekiriwa wansi. Nkumalirayo omwami oyo nga ŋŋamba kati nange jjangu ku faamu yange awo abantu balabe nange byenkola. Nga mugamba nti munnange nno nzija ku faamu eyo naye oyimidde ku bugazi ki? Nga ŋŋamba faamu yange nene nnyo ndi eringa ku afaneka. Nga mugamba okay kati muzeeyi kijja okukola ojja kumpaayo akakadde nzijje kuba kulanga na ku advertising kuba ne Balubwama bansasula okukikola ekyo ky'olaba nkola kuba bamanyi bizinensi kuli kuba kulanga. Naŋŋamba nze nnyamba abantu be balina bino okubiraba kati woba oyagala ssente bireke nze ab'amawulire awo nagano bawa ssente kuba nze mbawa content muba mumwetaaga. Ntera nnyo n'okugamba abantu baffe nti okulanga kwe kutegeeza omuntu ky'okola. Njagala nkukakase gwe muganda wange tulaba singa Airtel tekyalanga kuba sisuubira yagisinga bakasitoma. Ne ku mmotoka yo gy'ovuga n'oteekamu amafuta n'ozunga mu Kampala oba mu Uganda okwetooloola oganya ogirangirako kuba tegenda kusaba ssente just kubisa sitiika teekako ennamba z'essimu n'ebyokola oganya ogirangirako nga bwe tulaba ab'amasomero bakola. Ogenda olaba kanuwa kakuyiseeko kindergarten naze kuluzi nasala daycare kati gw'oganya ogirangirako. Oli alunda enkoko mu kikomera ab'omu bikomera tebaagala kweggulira naye ne ku geeti ye tayinza kuwandiikawo kapapula kalaga nti abannaye abaagala enkoko eŋŋanda mukyame wana emitwalo 2 nakyo tokisobola. Oba nnyina amagye agaloko kyama wana emitwalo 2 nakyo tokola ki tokisobola. Nze kuluzi bw'otuuka e Kawoko mu town ekisooka okwaniriza ye signpost ey'Abalubwama Local Poultry Breeders. Kawoko mu town ye signpost esooka okulaga nti nno tulina faamu mu kitundu ekyo. Kati signpost eyo bw'ekulaga n'okkirira ne bw'obuuza muntu era aba akulaga. Tulina ne signpost ekulaga eddwaliro lyaffe. Kitegeeza abantu tubategeezeza kye tukola ki era oli aba ayiteekako mu town oluusi ng'agenda nansana ku masitoowa kunoonya nkoko atuuka awo ng'alaba akapande ng'asooka tukubira nga tanneeyongerayo nti ndaba wano akapande kammwe muyina enkoko naye ddala weeziri nti ye weeziri najja naga nnyina omukolo ngenda kwanjula njagala enkoko 50 ezitwalibwa. Naakuwa obukadde bwe 3 ng'ozimuguzizza emitwalo 3.4. Nkutegeezeza kyenkola. Abamu n'akukubira nagamba bannange nze simanyi sirina bwe ngenda kutunda nkoko zino n'omubuuza essimu yange wagiggyewa. Naga nagiggye ku YouTube ku cruise ne mugamba ekitegeeza naawe osobola okugula data n'ogenda ku YouTube naawe n'oteekako byokola ki. Olina omusanga ng'ali mu bigurupu by'amasimu ku WhatsApp nga 15 nga tewali na kimu kyategeezasuulamu yadde kyategeezeza nti bannaye nnyina kino na kino. Tulabye abantu bangi ng'atunda buleega naye ng'abutundira online. Example nja kuwa ya Jumia. Kati ne bw'oba oyagala mmere agikuleetera wooli. Kitegeeza ategeezezza abantu kyokola kyakola ki? Kyakola. Tegeeza abantu kyokola ne mugenda ku kereziya okusaba. Ne bamala okusaba ne utula mu meeting y'okutegeka emikolo gy'oku church ku Sunday enkoko ne bazigula awalala nga naawe omukolo ogwetabyemu naye ng'oziyina ewuosirise. Bwe mubeera mu kusaba maliriza service kwata akazindalo bannyonnyola basiba mu zi birthday party ebyo bye babeeramu. Enkoko ne zimulema okukola ki? Okutunda. Nze nnyina akakodyo ke twatundiramu enkoko zino kaakano ke ntera okuwa abantu baffe. Tubuulire. Bwe twali tutandika omulimu guno
twafunako ekirowoozo kye kimu nti akatale tugenda kukajjawa naye oluvannyuma bwe twagenda twongerako sayansi mu bye tukola twezuula nti akatale tukeefunidde. Twalina empanga wano 250. Hey, mama zonna zeetaaga kutwala mu katale kulya. Mpanga 250 nga zonna zeetaaga kutwala mu katale kulya. Mu lulunda lwaffe olwasookera ddala empanga ezo 250 omwami wange yakwata ekkubo n'agenda e Kasubi n'aleeta abo abagula enkoko e Kasubi bajje bazigulire wano. Kiyumba kyali wano nga kitono nnyo. Omusajja bwe bajja okuva e Kasubi buli nkoko esaana emitwalo 2.5 oba 2 yayagala ng'agigule omutwalo gumu mu 2,000. Kati nze omwami bwe yaŋŋamba nti baabo naye bagula gumu 2 nenzira ebbali ng'abakyala b'otomanyi ne ŋŋamba naye okusinziira ku kye tutaddemu kale wadde empanga tezirina nnyo mugaso ne bwe nzigabira obwereere sifiirwa tetujja kuyita. Ne mugamba lwaki tobagamba ne bagenda bwe baba tebatuwa waakiri mitwalo emeka 2. N'abagamba waayi amwe nza nti nteesa ne madamu wange kati akoze eki abiganye alumye ejiiko mugende. Olwo no baali baze n'akamotoka ssebo bataddeko n'obutimba ne beesooza nnyo ne bakavuga ne bagenda. Ng'aleeta abalala yabajja ziti naakulabye oba ne wano Kaleerwe nabo ne batuzaala wa mu mbeera yetya y'emu. Waayitawo olunaku lumu tulina neiba waffe wano twamukazaako lya kamotoka nga mukubira essimu nga mugamba kamotoka oli otya n'aŋŋamba gye ndi mukyala Lubwama oli otya koye gye ndi. Ne mugamba naye kamotoka osobola okuntwalako ku Owino ne ntunda enkoko zino njagala zitambuzaako tulabe. N'aŋŋamba onoosobola? Ne mugamba nja kusobola. N'aŋŋamba ssaawa meka? Ne mugamba keera. N'akeera. Kati bwe yakeera nafuna kano akazindaalo kano ka mukalakaso kategedde bano abatunda obutungulu ke bakozesa ne tulikodinga eddoboozi. Kunyimunyeera bikusembera wano. Sembera wano ako ke twakozesa ne tulikodingako eddoboozi. Enkoko eŋŋanda tutandikira ku mitwalo emeka okudda waggulu. Twasooka ntuteekako enkoko 100 nga tugenze kugezesa. Nze nagenda ne waliwo ne mukwano gwange Mbadi omumanyi. Ivan Mbadi. Ne Mbadi yalina enkoko by then naye nga naye empanga zalina ekizibu kyekyemumu. Nga tuteekako enkoko Mbadi yateekako 5 nze nateekako 10 ne tugenda. Cruise njagala okubuulira amazima. Twava wano n'enkoko 115. Okuva wano ne tutuuka ekireka mu katawuni wali. Awo ne tutundawo tuyimirira emmotoka yimirira nga nitulanga akazindaalo ne tukateekako ne bajja ne bagula ne tweyongerayo e Masanafu. Ne tuyimirira mu ka trading center e Masanafu. Akazindaalo ne kaleeka nange enkoko kwe ziri ku mmotoka ne bajja ne bagula. Ne twetoloola Kaleerwe. Awo Kaleerwe twazisuubuza nnyo ate. Okugenda wera ssaawa 6 nga enkoko tekuli. Kamotoka olwo yali atusabye emitwalo 10 n'egyo nga tuzimuwa. Kati enkoko ziri twazitundanga mu mitendera. Mbadi yalinako 5 nze nga nyinako 10. Kati twatundanga emitwalo 2 ekitundu nga lwo nego kwata obujega n'agula Esatu. Kubanga ziba tezenkana mu size. So twesanga nti tukoze amagoba bwogerageranya ku bano bamukwata bugaali abaali baze okutudondolera wano. Kati enkeera zino endala ezasigalawo ne nziteekako ne tuziteeka ku Owino. Emmotoka yo yayimirira awo ku Owino. Nteekako akazindaalo kaffe. Baagulanga mitwalo 2, 2 kitundu you know. Oli najja n'agula enkoko era emmotoka ogenda okuva wakawungeezi ng'enkoko tekukola ki? Tekuli. Ndowooza twakomyawo obukoko nga 5 obutavuddemu tabwalya bulungi bwe bwakoma wano. Ne twesanga nti eyo enkola esobola okukola. Era eyo nzize ngisomesa nnyo abantu baffe okuggyako bano abatayagala kukola. Abawala b'ennaku zino alina enjala bwe ziti akola bw'ataga nze ŋŋende ku Owino awo. Ffenna tubeera nazo. Nze bw'otunuulira enjala zange cruise si ze zino era oli bw'andaba ndowooza nti oba oyo mukyala tasaana kulima. Kuba nnyina olusuku waggulu wali. Nnima, ndabirira enkoko, nfumba awaka, ndabirira abaana ne mukyala muzadde kati abaana nina 4. Ngenda kuweza 4. Oba okitegeera abaana bange balabika bulungi emirimu ngikola basoma bulungi ate bali mu masomero ga bbeeyi ekyo nkyebaliza Katonda. Kati kitegeeza nti nno bwe kuba kutunda nkoko ku Owino genda obeere nga kashiya funayo abalenzi nga 2 abakuyambako mutunde enkoko ezo bo bajja kuyita gwazze okugula gwe bakwatidde enkoko ne bamuwa yakuwa ssente oba olaba bizinesi bwekola ki bwetambula. Ezo empanga okuva ku makya okutuuka kawungeezi ojja kuba tokola ki? Toyinaawo.
ng'osigazza nkazi enkazi bwezitandika okubiika tunda amagi oba yaluzaamu obukoko. Ebyuma bingi balina ebyuma naye tebalina magi. Abo nabo bangi gwe tukubire bukubize Balubwama mwanguze enkoko naye kati ekyuma nkijje waffe tukugambe kati genda ekawala genda ekawempe jangu wano ku kyaffe naakuwadde tubigaba ebyuma ebyo okusinziira mu area mwoli. Bw'oba oli mukono tugagende mukono mu tawuni ki ekikuleeta wano ku hachale yaffe nga wali waliwo incubator gye tumanyi. You know? So market tuginoonya bwe tutyo. Oba okitegeera. Olina omusanga alina abantu bangi ku Facebook nga tayinza na kupostinga nti bane nyinayo enkoko ataano mpanga zeetaaga ggula. Nga takisobola. Kati abantu baffe tukugaba bwe tukuwa bizinesi eno yongeramu obuyiiya obubwo. Obwanga obulabye bwe naleeta mu kutunda enkoko zi. Kati by the end aba system abantu bagikola nnyo. Mbalaba batambuza enkoko baki bangi. Simanyi bw'otikka enkoko zo n'oziteeka kamotoka n'oziteeka ku owino ne zibulwako abaguzi sikitegeera. Kale njagala okuba nga tuwumbawumba programu yaffe y'olunaku olwaleero cruise exclusive gwe mukutuko oli okuba nga ate otulabira Kim kwali bulungi ku kamera okubanga ensonga zino tuzitukwasaganya bulungi nnyo. Musajja wange Yasini wali naye musajja mulunzi wa nkoko ansuubira omulamwa guno gumukwatako nnyo era y'omu kwatera okunkubira nga muganda wange zaatuuse naye ate olowooza mbalabako abanaagula. Ne baŋŋamba waliwo ekisabisibwa ku marketing nga buli omu ayina enkoko nga buli omu ayina enkoko agamba munne muganda wange ziganye. Buli omu ayina naye ekizibu ekyo kiva ku ki? Ekyokuba nti buli omu ayina enkoko zino ziganye. Kakati cruise waliwo kye bayita akatale okukavuganya. Kye bayita okuvuganya mu katale. Bwe tuba tulunda enkoko zino tuvuganyiza mu mirundi mingi. Ffe abaaloko tetutera nnyo kudibya nkoko. Abaaloko. One, enkoko yaffe etundika. Enkoko ennansi etundika. Nze mma ntunda enkoko yange bw'ogigula si bw'ogenda okugula broiler. To be honest, ekisooka enkoko eŋŋanda eriibwa muntu alina ssente. Kuba bwe neebase eggwanga ejja kutandikira mitwalo 2.5. Okitegedde? Ku Esatu. So loko eno eriibwa omuntu alina ssente mu magi ne mu nnyama. Ekyokubiri enkoko etundika. Abo abali b'enkoko si basiru. Asooka kunoonya nkoko ŋŋanda emala mubula. Njagala nkuwa ekyokulabirako. Singa ku luuzi okyaza mukoddomi weewuwo omuttira nkoko kika ki? Ŋŋanda erimu n'olwa yero. Ekyo kizzeemu bulungi. Ekyokubiri ku luuzi ne bukya ng'ogenda kwanjula mukazi wo otwala nkoko kika ki kubo? Ŋŋanda. Braille eswaza. Kiddemu? Braille eswaza. Kakati kitegeeza enkoko eno ya mugaso. Kati ebyo ng'obijjeeko nze nnyina abantu abajja wano ku faamu yaffe. Najja nakugamba mukyala Lubwama njagala enkoko 2 nga zonna njeru. N'azifuna. Ne mugamba oyagala njeru tukutuku nga temuliimu yadde akabala nti ye. Ne mmanyi oyo nnazaagaza kizibu. Kiwulira. Ne mugamba eyo 6,000 buli emu. Nsaliraako naawe ntambudde enkoko embuzi eyo enjeru. Ne mugamba 6 kale kola zonna 2 2,10,000. Nagamba zo weziri nti nenemu bulungi nti nenemu. Ne mugamba oyagala kala oyagala size. Nagamba anjagala kala. Kati onoomanya oyo ateekwa okuba omusamize yazimutumye. Bajja bagwirana. Oyo n'ozimuguzana kugamba n'atwala enkoko 2 naye ng'alinga aguza embuzi. Oyo n'omumaliriza awo. Oli najja nagamba mukyala Lubwama njagala enkoko eya luju. Bajja ku bupiki wano bajja. Njagala enkoko eya lujumba bangamye nsobola ogifunawo wano. Nibugamba lujumba seggwanga oba enkazi. Zitera kuba mu seggwanga ezo lujumba. Tinjagala seggwanga eya lujumba ogiinawo. Ajja n'omutima gumukuba. Osooka omutunuulira bw'oti mutima n'ogaka mu kirabo butaagala kulunda. Nege emitwalo 8 weeri. Ti 8 nti nayise n'5. N'ogamba omwana ashirafu gikwate. N'agisiba eyo ne bakola ki? Ne bagitwa. Oli najja nagamba njagala ensessere enzirugavu. Ate kasita otuuka ku nsessere. Bw'oba tolina 7,000 sigikuwa. Ensessere enzirugavu seggwanga. Kuba omanya nti nno waatuukidde wane waffe Kawuku mu disitulikiti y'e Wakiso gye tuli ng'avudde Mukono. Oba ng'avudde Gayaza. Kitegeeza enkoko eyaginoonyeza ku owino emubuze. Aginoonyeza mu katale ekibuye emubuze. N'aginoonyako ne ku kyalo kwali emubuze. Wabula bamuwadde option nti faamu emu kwalina okugijja yeeno.
awe nyini wenjagala okubanga ate tukomaano programu yaffe y'olunaku olwaleero mukyala Lubwama nga wasazeewo muteeka mu kamera akunyonyere ku nkoko muganda wange musulawo n'olwenkya ne lukya ne lukya agenda kubanga ate essaawa zino zinyinyini njagala tumalize programu eno nga twambuka mu biyumba tulabe ku nkoko kituufu nnyo ekyo cruise abantu baffe abasinga bw'aba ayagala okutufuna tuli ku 0755 0755 38 91 65 ne 0779 88 59 55 zeze ssimu bbiri 0755 38 91 65 ne 0779 88 59 55 butereevu oba onkontaktinga ne tulaba waawe tutandikira. Amiina. Mama gala waawo Yasini gala waawo kati cruise nga bw'olaba enkoko zino nga bwe nkugambye twesanga nga bwe nkugambye nti tulinamu amabala ag'enjawulo naawe era bw'ozitunuulira olaba nti tulinamu amabala agaki ag'enjawulo. Njagala kukwatako wano okulaga njagala kukwatako wano okulaga nkwatira akakoko kali nga kano eno nsesere enkazi oli ayinza okujja nga gy'ayagala. Ennaku zino nagulawo sisitemu nzisalako emimwa enkazi zokka empanga sizijjaako mimwa kati oli bw'ajja nga ayagala ensesere eno enkazi oluusi bw'ajja nga gy'abuuza aba agyagaza oluusi kizibu naye katwesanga nti enkoko zino ensesere zizimba ennyama nga zizitowa kubanga zigenda owaye ng'ozitowa zeteeka kubiika ate ekirala zo zizimba ennyama yazo obudde mufo ky'okubumala nga zikola ebyoya zibumala zikola mubiri ensesere ezo nti ne woba olina famire nkugamba twala Sseggwanga nsesere. Bwe bakulaga wali eri obungi bw'enkoko zino enkoko ziri mu bungi ki? Ziri enkoko 205 zonna wano mu kino ekiyumba 205 enkazi zokka tonnazaawula just nti mulimu ezo empanga sizeetaaga nnyo naye waliwo omukwano gwange agenda okwanjula Julius wengenda okuziwa zitwale ku buko empanga ezo z'olabamu Julius owaffe wa telefayina ze namuterekedde so kati that's why izo mweziri naye nga empanga ezigenda okulinnyira zino ate ngenda teekamu ndala ku olweda abo bannyina baazo. Zino za bbanga ki? Ziri mu myezi 4 zigenda mu 4 kitundu. Ziri mu myezi 4 obungi ngawo obungi w'obulaba awo ku kamera bwe bakulaga obungi bw'enkoko zino zigenda bugenzi. Ziri mu myezi 4 zigenda mu 4 kitundu. Wano ziba zaakakulya ssenenga mmeka? Roughly ffe kati nga ffe abaziruddemu oluusi ngamba nnyo abantu nti no bwoba omanyi nsinza ku estimating nti kati ssente bwe ziti kuba already oli bw'aba abala capital abala bino simanyi bidrinka biki nedda naye already bwe mba ziridde ssente zaakomawo dda okuva mu mpanga kuba omanya zaali 5 ntundako empanga miliyoni 4 empanga zokka kati already bwe ziba ziridde miliyoni 4 mba sikuttera mu nsawo yange already nze zirimba nazikomezzaawo dda. Tukyeyongera waliwo eri enjeru sooka ne tufuna eri enjeru etaliimu yadde akantu ensanyusizza nnyo obadde ozoogerako naye nga simanyi nti mu byaddala enkoko ezo zirina enkoko nga njeru bwe tukutuku kaako kugamba kati olaba nga kana akeeruka musesere oli ayinza okuva eri nga akanoonya kakazi kati kagenda kuzaala breeding nnungi ensesere enjeru ngenda teekamu empanga zirinyire kagenda kuba katuwa bu breeding bulungi kakoko kanyolo kano kanyolo kemasindi okalaba obugere abamu nno bwajjagamba nga ziringa kuloyina naye bwamala ozeetegereza nakakasa nti enkoko loko
okalabye obugere. So zinyuma okulabako nze kuluzi waliwo lwembeera nga siri ku pressure ya kulya kuba bw'otunula ku nkoko z'okkuta tunulako eri wansi olabe. Tunulako wansi olabe omwana zoomingamu katono. Omuntu omutereko okiraba tinnamunju w'enkoko ng'omwana afukasinze bulungi amukulaga ne weegomba okulunda. Ziri mu kiyumba ekiri temporary tezirya zikekkereza mu ndya. Ekirala kati ngenda kukwambusa waggulu nkulaga abazaala zino. Twambukirewo waggulu tovaawo. Twambuse mu nkoko za waggulu. Yingira. Lindako. Zino nga bw'oziraba wano. Ze zizaala ziri z'olabye wansi. Oba oziraba. Era otunulira ne sseggwanga mu sayizi nga za njawulo. Zino zizzukuzza kati. Zibikidde omwaka gumu n'ekitundu ate zikyatuwa. Oba okiraba? Yes. Zikyatuwa. Omwaka gumu n'ekitundu. Ate zikyatuwa. Zino zo ziringanga mu mmeka? Nazo zaali 205. Kati anyway ziri mu 3 bw'ogatako eziri wansi zinne waazo zirabye. So nti okubanga ofuna amagoba teweetaaga nkoko empitirivu nnyo. Naye kale nkuwa ekyokulabirako nti oba oyagala enkoko nga 3 zennyina oba kati nnyina wano enkoko lwafuli ziri mu 7 enkazi zokka oba ojja booking enkoko nga 104. Bwe booking enkoko 2,000 oba ogenda kubeera n'enkoko enkazi zino 1,000. Bw'okimanyi nti buli wiiki osobola okuba nga ofulumya obukoko nga 500 obwadde 1. So nkoko bwese bwe zifaananye era oziraba breed musesere ne wansi omulabye. Zino ze zizaala ziri z'olabye ez'emyezi 4. Zino ze zizaala. Kale kyekira kye mwali agadde ate kubanga mumanya babayita Balubwama agro empanga ebagikuwa mu close shot ogirabira ddala nga mpanga eyaffe eri eyedda. Bwe bakuwa empanga ez'enjawulo n'akutunza ku mpanga eri olabira ddala nga wamma obulimi tebusala era obulimi tebusayirako ddala n'akamu. Ku luuzi ffe tulidde enkoko tutunze enkoko naye enkoko tezikendera zeeyongera buki bweyongeze. Enkoko zino ennansi njongera nnyo okubiriza abantu baffe nti zigezeeko. Enkoko ogenda kuzibuukinga omulundi gutya, ogenda kuzibuukinga omulundi gumu, togenda kuddamu kuzibuukinga. Ogenda kuba ozaazaamu olulyo, ojja kuba osobola okutunda mu buli size, mu buli stage. Osobola okwalinza entunda brooded sinigi 8. Okimanyi mu nkoko z'omwezi zokka mwe tuzimbye ennyumba eyo flat gy'olaba. Abantu balaga ku flat yaffe. Flat eyo tugizimbye mu nkoko za brooded. Sooka tubadde tuzibroodingira omwo mwennyini mu ngeri ey'okuzannya. Oba okitegeera? Enkoko zikoze ennyumba eyo. Kati bye bino bye ŋŋamba abantu nti topapa kuteeka ssente mu nzimba ya biyumba bya nkoko omanya kufuna. Abamu bwe balaba ku biyumba by'enkoko ng'ebyabannaffe bano Bayuga Kiiki baani aba ayagala atandike n'ebyo ebiyumba akozese ebidrink eby'ebbeeyi. Tandika n'ekitono ky'olina jangu tukuwa amagezi. Ekikulu kuliisa nkoko zitandika okukuwa. Bwe zitandika okukuwa bino ebirala ojja kubyetuusangako mpola mpola. Kati okimanyi nti enkoko mbadde nzibroodingira omwo mu kalina eyo. Wali okirabyeko? So twatandika mpola enkoko bwe zize zituwa. Nawana eno flat gye tuliko eyazina enkoko teyali bweti mu kusooka. Twatandika n'obuyumba nga butono. Bano enkoko bwe zagenda zituwa ssente mu covid oyo yasooka. Abantu bettanira nnyo obulunzi. Tusooka tuteekawo zino buildings zino ezinenene n'amabaati agaliko amabaati agali kuno ku kino ekiyumba oyinza okwesanga cruising nga batono nnyo abagalina ku nju gy'asulamu. So zize zituwa ssente kubanga otunulira gano amabaati galinga ga factory. Agasereka factories waggulu galina kale ya green malungi nnyo. So bw'ate bw'otunuulira gali buli obubaati bwe twasoose obwa white so ebintu byakwata mpola step by step topapa. Kati ffe twatuuka ku extent nga bwe walaba eddwaliro lyaffe olina mu bifaananyi byo ne tulikola. Ekyuma ekikuba kasooli wakiraba wakibalaga luli ne tukifuna ekyuma ekikuba kasooli. So step by step oli ayinza okuba nga ayagala enkoko bitano naye nga talamuza incubator. Incubator sooka ogireke kozesa kuzaaba nno then with time ojja kubanga osobola okufuna incubator eyiyo. Kale ebigambo ebisemba okusooka kambawo essimu eri 0755 38 91 65.
bw'oba okubye ku ssimu eyo nja kuba nkutuusaako saavisi zino zonna 0755 38 95 essimu ey'okubiri mwaba MTN 0779 88 59 55 bw'onooba nga onkubidde nja kuba nga tukutuusaako saavisi zonna ezikwata ku nkoko zino ziba zikyabiika nga tumaliriza zibiika kati akasenge kano gye zibiikira essaawa eno zimaze mutabani wange mulungi nnyo mu kuggyayo amagi mu budde zireme okugazanyirako omanye empanga ezo zaffe kati muba mwaggyemu dda tuba twagagyeyo dda gali wansi wali ogenda kugalaba agavudde wano kale njagala okuba nga ate ndeka Balubwama Poultry and Agrovet basobole okuba nga ate bagenda mu maaso n'okuba nga ate bakola omulimu gwabwe nga bwe bateekeddwa okuba nga ate bagukola kimu abimukulaga enkoko sofa zino ze ziri ezimu ku ezo ze twalaba ku guli omulundi zino ze zaazaala ziri ze tusanzeemu kale njagala okuba nga ate emberekereza olunaku olwaleero for now musangibwa wa tusangibwa ku kyalo bakiyita Kawoko district ey'e Wakiso kakati osobola okuyita Nansana ku masitoowa Nansana ku masitoowa opposite ne Shell waliwo ekikuba ekidde kyebanda bangamira ab'ekireka wano kireka mutungo batuuka mangu butereevu nnyo naye gwe kasootuke Kawoko mu katawuni akasembayo buuza Balubwama local poultry breeders abalunda enkoko eŋŋanda awo tewali atatumanyi ojja kuba otuuka bulungi nnyo ate Kawoko mu tawuni wennyini waliwo sign post wennyini wali ne ofiisi zaffe so tujja kuba tukutuusaako buli kyeweetaaza oyagala ddagala lya nkoko oyagala bulungo oyagala kuwa formula y'emmere zino enkoko eŋŋanda ne ziba nga zibiika mangu oyagala musomo oyagala kubuukinga nkoko zino ezaaloko naawe ozibeere nazo mu bungi jangu Balubwama local poultry breeders and agrovets tube nga tukutuusaako saavisi zonna oyagala kuyiga enkoko zino ozaazizza otya ozifunyemu otya onoonyeza otya obutale jangu Balubwama local poultry breeders tugenda kuba tukuwa saavisi ezizo na Sseggwanga ozirabye ku luuzi ziwakise zonnungi kitegeeza nti bwe tuba tukuwadda ku kafa akato breed nnungi nnyo Sseggwanga ogiraba mpanvu bulungi erina omubiri ogumala eggumidde n'enkazi ye yeesaanidde okuba nti eweeka empanga ne tuba nga tufulumya product eyo ey'omulembe kale tuyanza tuyanzenge kale mwebale nnyo okubeerako okuva gye twatandikira okutuuka essaawa zino nga tumaliriza Allen Cruz gemanya Mr Handsome njagala okuba nga ate olunaku olwaleero mbamaliraano naye nga teweerabira lwa 6 ssaawa zibeere 8 okutuuka essaawa zibeera 9 mbeera ku BBS Faina ne mwana muwala Faima okuba nga tukutuusaako programu manyiddwa nga ffe tuliko programu y'abavubuka programu egezaako okuwa omuvubuka vibe ennungi n'okulaba nga ate emugunjula kale njagala okuba nga ate mberekereza lunaku olwaleero musibe bulungi mweraba